Abantu abawera ddala nabe bakakasiddwa omukulembeze w'eggwanga lya Senegal, Pulezidenti Macky Sall, okubanga bafiiridde mu kabenje akagudde okumpi ne Kafrine, maserengeta ga Senegal olunaku lw'eggulo ku 9:00 ez'ekiro, n'abalala 87 ne baddusibwa mu ddwaliro lya Kafrine n'ebisago ebiwerera ddala. Pulezidenti alangiridde ennaku 3 ez'okukungubagirako abantu bano. President Macky Sall tweeted that the collision happened in Nibi village in the Kafrine region at about 3:30 a.m. I am deeply saddened by the tragic road accident today in Nibi causing 40 deaths and many serious injuries. I extend my trail of debris along the road. Ekitongole kya poliisi ekizikiriza omuliro kigamba nti kano kabadde kabenje ddekabusa akabaddemu abantu abawerera ddala 25. It was a serious accident, said Colonel Cheikh Fall, who is in charge of operations for Senegal's National Fire Brigade. There were 125 victims, of whom 38 have died. Akabenje kano kagudde ku luguudo olumanyiddwa nga No. 1 National Road, era ng'okusinziira ku kitongole kya poliisi ekizikiriza omuliro kigamba nti bbaasi eno ebaddemu abantu 6 ng'ebadde egenda okulinaana ensalo za Rosa ne Mauritania. Wabula kigambibwa nti kano ke kamu kabenje akakyasinze okufiiramu abantu omulundi ogumu okusinziira ku myaka egiyise naddala mu nsi ezisinga okubaamu obubenje bw'oku nguudo na kino kigwawo olw'abavuzi ba zibbaasi okubula empisa wamu n'enguudo embi. Traffic crashes happen regularly in the West African nation because of poor roads, bad cars and drivers not adhering to the rules, locals say. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.